obulumi tubwawukanya gwandaba oyina obulumi obubwo okusinzira Lumbuye badde omutwalira mu kitiiki nange ali wano gwolaba nange nnyina obulumi obwange okusinzira Lumbuye mbadde mutwalira mu kitiiki eriyo gwe nga basibye Lumbuye ng'olya n'emmere nga tokiina mbuzibu ng'osobola n'okola propaganda yena gw'oyagala eriyo nze nga puresha zambuka zikkirira lwaki kubanga Lumbuye mmanyi kyabadde azitowa mbadde mmanyi omuwendo gwa Lumbuye so nawe muganda wange andaba nga omuwendo gwa Lumbuye ogumanyi nsuubira tonnaba kutereera nga tonnaba kumulabako oli waviirayo oba okyali awo MC Nomani akutadde mu live awo ng'ekugumyagumya omutima munange oba okyali awo ne wavayo aleeta live nga nkambwe nkubuulire Lumbuye baamuyingiza Uganda Lumbuye ali Uganda Lumbuye ali Uganda era we twogerera agenda kulaba sirasali musale n'ogamba tufudde naye ng'omuntu abigamba akulaga nti akukakasa nti Lumbuye ayiri Uganda era bamutuusa era bamukuba emiggo era takyayina njala era badde bamuwa amawulire mu State House bonna yaboogedde era weebali n'olyanga omutwe gukuwuma agonna amawulire nze ngaago sigalwako simanyi Lumbuye bamuse simanyi ate simanyi yatuuse Uganda simanyi ali mu State House simanyi ate kaakati simanyi ate agenda kulaba sali musale simanyi mbu leero baamututte eggulu simanyi baakedde mutikka simanyi yagenze eggulu nze ngaago sigalwako okubamba mpulyango omutima gukutuka naye kisinga okuneewuunyisa mu kasiriikiriro ke mbaddemu nga nsiriikiridde nze nga omwana omuwala ekisinga okuneewuunyisa abantu abali ettaki tebatuwa ku bifaananyi bya Lumbuye ekyo si kikulu kubanga bagamba nti ettaki tosobola kukuba bifaananyi oba mu nsi ezaakulaakulana si bye bino bye tugenda ekitalya ne weekuba kaserefe ate n'ekitalya amasimu galinayo gasigala kuleka kubuna obupoliisi obulala naye n'ekitalya tebakkirizayo kifaananyi ababyekubisiza basimanyi bakikola naye ze bwe nagenda okulaba eri mutwe tebazikiriza kubeera nga nkola ki nga nnyingiza si mu sseera ekitalya nzisavayo na kifaananyi oba oli awo nga abali e Uganda abali mu kugamba nze nkubuya amawulire ndaganoonyereza Lumbuye ali Uganda omusajja baamutikka dda era baamuyisa Lwanda akamba buulire palapase mungi naye nga omuntu ali eri ettaki takuwa kifaananyi ekyo kisobola otegeerekeka kyokka n'ali wano e Uganda ali mu kukukakasa nga Lumbuye bwali e Uganda nga bwe baamuleeta nga bwe bamukubye emiggo nga bamutulugunyiza era ng'olunaku lwaliro bamutikka okumutwala wasali musale mukwano naye nga tatuwa kifaananyi abaffe mulekerawo tusiiwaza mutulinyisa puresha bagundi mwewumuze oli Uganda otukakasa Lumbuye ali Uganda nkugabye baamuyingiza era yayise simanyi yayise wano sebe biti palapase ne mutuwanika emitima ife ababadde bamanyi Lumbuye kyali n'omuwendo gwazitowa mutokubisa puresha nezambuka nga bwe zikkirira bobo oli akasuwani kamere n'osooka n'okateeka na wali n'ogamba bannange atubakati ate baddako okunona nze Mukama Katonda kale akatengo ne kajja mu byaddala mwalaalirwa kubanga bamu tebaagala kwogera akatengo ne kajja n'ogamba oba n'abandi wano ate ng'obusajja butuuse bannaye omuntu munaku ng'alabye naye nga n'ali e Uganda takuwa kifaananyi kya Lumbuye kugamba nti Lumbuye gwe nkugamba obbakakasa nti ali Uganda era obbakakasa nti bamuyisa ku airport ye Rwanda ekifaananyi kino kale nga bamuyingiza Uganda kale ekifaananyi kino nga bamutulugunya nga ali mu Uganda kale ekifaananyi kino nga agenda kulaba sali musale nabo tebabituwa ekyokulala kyenjagala okwogerako ifefe nyini abaagala Lumbuye tugenda kumwettira oh my God sagala nakyogerako sagala kiteebereza sagala kukiteebereza kuba manyi kiki kyempulira senga Lumbuye aba talabise tuba tetugenda kuzzaawo omuntu mulala ekyokulala abadde kino Lumbuye si kyasaana okusasulirwa nti abule waliwo eggulire nabadde ndabakaawo ono omuvubuka yali abeera wa Kisekka bazadde be nakati bakyamunoonya akyabuze oddakawo n'okifumiitiriza nti oba tenoona agenda kubula bwatu naye saagala kukirowoozaako
sagala kukirowooza ko yadde kiwa time nti Lumbuye tetugenda kuddamu kumulabako sagala kiwa time nti Lumbuye simanyi bamusera nze nengenda ku live y'omutunga gamba live Lumbuye bamusoyo live nvaako nve kubamba mpuliranga olinga ayagala okunzita essaawa eyo ekisinga okunuma nga nze tutaddeyo feesi zaffe tuyiyewo emibiri Bannayuganda muganyi simanyi lunaku lukiwe mugenda tegera okwogera twogedde muganyi fe batuyiga misana na kiro batunoonya emisana ne bakunoonya ekiro ne bakubira bakwano b'amasimu ne bakola kino Nina kyesaagala kuteebereza nina kyesaagala kuwulira nti Lumbuye tetujja kuddamu kumulabako ekyo saagala kukiwulira nze ne bwe ngenda ku live y'omuntu kale nga nnimba bulimbi ng'omuntu ali ku live nga nnimba nga kati bwe nabadde ku live ya MC Norman John agamba bana Lumbuye gyali awo akatima ne kakkakana bw'ogenda ku ya Nusfana Kato nti bana Lumbuye yafudde baamuse mpulira nga saagala kukiteebereza baganda baffe abagamba nti honorable zaake kakati tukimanyi bulungi ffenna nti honorable zaake yavaayo bulungi n'ayogera n'akolako live gye yakolako ate by the way yali tazina ku ezo nsonga wadde nga nazo zaaliwo naye tujjukire bulungi nti honorable zaake yali awangudde omusango bagambye gavumenti emuliyirire naye nasalawo okwogera ku ezo ensonga honorable zaake yavaayo n'agamba nti lawyer yeetaaga ssente ne tusonda ssente ze twasonda naye nga tetunaba kubugujja na kuteekawo omuliro pressure gye tutaddewo simanyi zaake yalidde ssente simanyi ssente bazitidde ate lawyer mufere kakati ate nze era we bintabulira waawala kakati lawyer taata lwaki totuyamba emitima gigenda kutulika tugenda kufa mukama waffe munnange toli mufere taata kale toli mufere naye tukwegayiridde lawyer akkirizibwa okuba ekifaananyi taata tukubireyo ekifaananyi munnaffe bano bahonarebo zaake bahonarebo gundi bakanso wa Meri bayinza oba tebabakkiriza kubayo ekifaananyi naye munnange lawyer taata ku mudidi gwa ssente gw'otusaba era gwe twakutte wadde nga tegunnakuweebwa zikyalina mu mikono we ziri wandibadde otuyamba ti sino otwayo akafaananyi naye tufa ffe tusula tetwebase nga ffe abaagala enkyukakyuka abatala emitima gyaffe mutuufu obeera mu kayumba n'owulya ekikona abweru ne weesika n'ogamba oba batuuse akatengo kajja ge mazima kubanga bw'olaba nga mutuufu basajja bano bakutte Lumbuye ne bamutwala n'obalamu batwala gundi tanadda n'obalamu mu birujje musa akyali mu kkomera n'obalamu bamacete bakyali mu kkomera n'owulya ng'omutima gugwawo wabawunze ekiseera lwe ntuuka ne ngamba nti ekituufu ndabika njogedde ekimala kandekeraawo kandeke Bannayuganda kanve ku live ne mejjiddako wallahi nga nizeka mu kisenge ntero kyegamba ne ngamba Joyce lwaki totuula n'otandika kulwana lutalo lwa munda olutalo lwa kamera n'oluvaamu nga ndaba obulamu bugenda nga ndaba obulamu buli mu lusuubo ne mwezirawo ne ngamba nti ate nze nnyina eddoboozi ndi mukyala okusobola okugumya bakyala bannange olutalo olunabeeramu abaami bokka terusobola kuwangulwa ne bwe lubeeramu omukyala luwangulwa waliwo entuuka nembirowoozamu ne ngamba kanve ku live kaneesonyiwe live nsigale kulwanira wansi ngende mu bantu mbasomesa byennyina obasomesa kuba ate ebyo bya ttabbu nnyo naye ntunulamu ne ŋŋamba live yo kituufu ogyesonyiwa nkyagala naye olwo ebiruma abantu mu ggwanga biba biweddewo abaffe bweva ku live ng'ate nze nnyina eddoboozi kiba kinaakola neneegamba nti nenziramu nentula nze mwennyini ne ŋŋamba nti naye ate
abantu bano betunyonnyola betugamba ABCD bwe banaakubuuzaawo ne bakutwala basajja ne batandika okukuba emiggo bagenda kutandika kwoza bambi bonoofa bagenda kutandika kwoza rest in peace. Ekyo naye nkimanya, ekyo nesooka nekiza ku bbali neŋŋamba nti oba nfa kanfiirire eggwanga lyange, kale kanfiirire ekyo kyenjagala mumukolezi rest in peace zammwe. Nze sibalimba waba olwempuyanga njagala kuva ku live, waliwo empuyanga ekintu okiwulira okisitudde kizito watoga oba nkikubewo kigwe nogamba bwe nkikubawo nekigwa nze mba neekubyewo, nze mba neeyasizza kansigale ku mulamwa, n'osigala ku mulamwa naye ng'owulira ofa abantu b'ogamba balemeddwe otegeera, ng'owulira ofa abantu b'ogamba titugende ku nguudo balemeddwe okigula. Bawoza ati kakati mwera Joyce kati mwogera naye munange fe tulye namwe abandaba entalo muzirwanira munda temusobola kuvaayo ku kamera abilla temusobola kuvaayo. Ekyo si kya buli omuntu ffenna tulina okuvaayo kituufu. Ne waliwo ne baganda abaffe betumanyi abadde mu diaspora ngobadde ng'oyogera naye ku ssimu n'akomawo e Uganda, mukwano bw'akomawo ne yekweka abo bangi nnyo temumpakanya nkirinako obujulizi, nnyina mikwano gyange 10 abaakakomawo naye nga bonna beekwese, naye nga bwe yali ebweru yali eyogera nnyo. Mulowooza ffe abawayo obulamu tetuli bantu? Fred Lumbuye mumanyi kyaliko essaawa zino, nze nabagambye saagala kuteebereza nti Lumbuye taliiyo. Saagala kukiteebereza, saagala nno yadde okirowoozaako nti Lumbuye yandiba nno nga kapuuti, saagala yadde ku live z'abannange babyogera mbalaba naye nze saagala byogerako. Siina buvumu bubyogera, sibulina. Siina buvumu bubyogera kubanga wabula empuyanga pressure zambuka nga kinsuseeko. Njagala baganda baffe abatukakasa nti Lumbuye ali Uganda bamuleeta, mutwe ku bifaananyi, nene ebifaananyi nabyo temubirina, wabula mutukakasa bulungi ne musinika amannyo tomanyi ne odi agikoze oba wa NRM oba munyampi naye bannaffe twagwagwa wala lwakumeka abantu ba NUP simanyi lunaku lukiro twakeera okugwagwa wala n'otambuza eki odiyo nga tekitegeerekeka naddala aba WhatsApp mpulira muntamye, abantu ba WhatsApp mpulira muntamye, mpulira munyiye mundi wano ku bulago, oba lwaki temutegeera oba kiki? Lwaki mwefuula mbu waliwo omuntu audio gyasindika nga tesaana kusindika, waliwo omuntu audio gyabaweereza mu WhatsApp nga tesaana newe guzaakoleraani, nga nekisinga okwewunyisa tabeera online, tabeerako, tabeera active. Nenakwata eki audio n'akibasindikira n'ogamba onaakoleraani. Ki audio kyokoze tomanyi yakikoze oba NRM, ki audio kyosindise tomanyi eyazze ku live n'ayogera abantu abamu basasule. Banange twebuuliye ku bintu byetusindika mu gurupu za WhatsApp. Gojja kulaba nti gundi ali ku live yayogera nga bamuguze, mulimu abantu ntubempulira nempulira ddala obusungu. Nakola live ku makya n'agikola emisana n'agikola olweggulo, kale eddembe eryo kubanga siffe tukugulira data naye ate totutama tugamba bintu mutalinsa bw'osirikako tofa. Nze mbadde mukamoli nga nsirise naafudde bwe mba siina byakwogera nsirise mmwa, bw'oba tolina byakwogera sirise mmwa. Temuddamu twetera wano bi audio byammwe bya kisiru nga mubiteeka ku live anti kakati omuliro gwase yererere anti wetwogerera ali Uganda anti wetwogerera. Kale baba bamuleeta nga mutukakasa nti bamuleeta mutwe ku bifaananyi kubanga e Uganda bakkiriza okukuba ebifaananyi. Gavumenti ya Museveni entiisatiisa gye yagala okutiisatiisa ffe aboogera. Senga baakuba ddala Lumbuye ebifaananyi ne babituweereza. Ku ntiisatiisa gye baagala okutiisatiisa ffe aboogera, senga baakubadde ebifaananyi ne babituweereza.
Netu wali kifaananyi kyalabiseeko akukakasa nti Lumbuye ali Uganda talina kifaananyi kye yali akuleetedde naye akulika akukakasa ali ku media anoonya follower sharinga n'afuka sharinga nze kyobula bibya sharinga nabivaamu oba oyagala byenjogera tuula kalira bwatyo byagala ng'otema baba tebakusibyewo n'ekisinga okunziza mu kisenge kyange n'enkaba amaziga n'empulya ng'obulamu buggwawo buli lwe ndowooza ku Lumbuye nga tannalabika neneekuba mu ttooki ndi mwana wa buwala natunda omutima ne feesi yange n'ebirowoozo byange na buli kimu n'ekiwaayo okusobola okugumya abakyala bannange nti nawe omukyalo osobola nawe omukyalo olina okutambulira mu struggle tetulina kukirekera abaami bokka naye nendaba ng'oli azanyira mu bulamu bw'omuntu muntabula tuleme kuzanyira mu bulamu bwa Fred Lumbuye kale looya bw'abanga yeetaaga ssente muzikwate bataata kubanga ssente zo twazisonze looya sooka okwate ssente eziriwo osooka otulage ku Lumbuye era bw'ombanga mwagala tukuba surprise nakyo mukitugambe ate n'owulira ate ttiimu ya Pato ate simanyi ne ya Honorable Mwadankunyingi ate tebakwataganye na ttiimu ate simanyi yasooka okugenda simanyi wa looya yeba naye ye tumanyi tutya nti looya abanyampi be bamuleeta ye tumanyi tutya kale eyo sijja kugendayo nnyo kale looya si mufere sijja kukyogera nti looya mufere sijja kukyogera naye nyebugu mungali osusiro sokenzijemu esaati ze sijja kyogera nti looya mufere naye baganda bange sente zikwatibwe kale anti bagamba nti sente ze zisibye buli kimu sente twazisonda ne bw'oba waliwo emitwalo mwagamba emitwalo 7 mu 1,000 ne bw'oba waliwo emitwalo 6 musokero ya mwekeezo omutwalo okusigaddeyo mu 1,000 tugusonde tuzimaleyo ekikulu kye twetaaga kulaba Lumbuye mututte emitima bannange tufa nze bwendabira ddala omuntu ng'adda ku social media n'asinika amannyo n'aseka olinga akola live ya Lumbuye ng'aseka kiki ekikusesa ng'okola live ya Lumbuye lwaki mutukaabya ffe abantu abali ku mulamu abali ku kituufu abaagala ensi yaffe kiki ekikusesa waliwo omusajja watera okukola live ng'aseka kyobula alaba live ze siziraba n'obulyanga omutima gukwenyika oli mukola live ya Lumbuye kyekikutisa ebinnyo ku ngulu mujagamba nti twogera bubi naye nga mumutuleetera okwogera obubi bane emuntu ekyayisa muntu ekyayisa ne muntu etamisa eggwanga olikola live ya Lumbuye gamba onoonya bafolowa abantu bakufolowinge naye oli mu kuseka okola otya live ya Lumbuye ng'oseka gamba onoonya bafolowa olw'okubanga olaba kati Lumbuye yaliko obulamu bwa munnammwe mubutaddemu okwagala abantu bafolowinga obulamu bwa munnammwe naye walayinga bakutte ku ggwe akola live ng'osinika ebinnyo nga bakutte ku ggwe akola live ng'oseka olese ne audio simanyi Lumbuye bamutuusadde Uganda bw'otika ebinnyo bw'oyasamirira saagala mentioninga mannya g'abantu naye munyiiza abantu mwe bakola live munyiiza ate nafu mwe abagoberezi mwebeereremu muleme kubeera biwutta nga bwe gye babatwala gye mulaga nze nnumwa nnyo omuntu akola live ya Lumbuye ng'agisirikiramu amannyo Lumbuye bamutuusadde Uganda n'olya ng'omutima gufa n'owulanga omutima gufa n'owulira ng'aggwa yagala struggle nga togyagalamu yadde 10 yadde 2 omutima gufa n'owulanga omutima gufa nga struggle togyagalamu yadde 2 togyagalamu yadde 10 nga n'aba akuwadde 10 ajja mu inbox yo n'agamba joy mbadde njagala kutereko kadata ka mitwalo 10 kale at least otekeko kadata nga tozimusabye nazikwata nazikuwa kubanga asiima kiki kyokola naye nga tokola mbuno nkolerera ssente
naye ate abakolera ssente bano simanyi media ze baagula mutandika okwefuula mbuno muli ba NUP nga temuli ba NUP mumalamu abantu amaanyi mutumalamu amaanyi twawaayo feesi zaffe batunoonya misana na kiro era naye aleeta masiki yayamba oteekako masiki n'oteekako galubindi naye nga byonna kubuzaabuza abasajja nga basazeewo nti tukwagala bakufuna abasajja nga basazeewo nti tukufuna abasajja bakufuna birabye twebuzaabuza abasajja baba tebannatuuka kunoonya baba tebannatuuka kukwetaaga osobola kale okubayamba n'obawanvuyiza ku budde osobola okubayamba n'obawanvuyiza ku budde bw'okukukwata tugeze badde bagenda kukwata gwa 8 n'obawanvuyiza ku budde ne bakwata ogw'omwenda kyekyo kyokka naye tosobola kwekweka basajja ba NRM tosobola gwali eyo nga tebannakukwata ng'okyagamba mboze nze mbavuga labadaba style mukwano temuli labadaba style yamu katonda bakyakubiseeko kasubi kyovola bazira mu kisenge n'entondero z'omutonzi temugamba ye mukama katonda ng'oyisa weebala okubeera ng'okyambiseeko akasubi bino byetuwoza mbu simanyi leero nakyusiza ennamba luli nenkyusa ennamba tuba tubawanvuyiza budde bana abasajja nga bayagadde okufuna bakufuna muganda wange naye nze nsaba ekintu kimu abannayuganda twogedde tubagambye nze nabagambye dde ekisinga okunnuma kwe kubanga ndi mwana muwala ndi muzadde naye nga nawaayo omutima omubiri ne feesi n'emitunda oba bansala bansale oba bansaddaka bansaddake oba bansiba bansibe naye nga gwe neeweerayo tosobola kwewaayo kwerwanako tosobola kwewaayo kwerwanako Fred Lumbuye kiki kyatakoze bantu mmwe Lumbuye kiki kyatabagambye lwaki temusobola kulwanira kale at least wansi ne tugusa olutalo aba media ne babeerayo abawasi ne babeerayo mukanya tulaba ne munyumirwa bye twogera ne bakeera ne batunona ne batuwamba naye nga tebannatuwamba tweyambye tutya nga tebanaba kututwala tweyambye tutya nabagambye dda nti nze wabaawo lwentula mu kisenge ewange ne ŋŋamba Joyce va ku live zibeeko kubanga b'okolera live tebategeera b'okolera live balemeddwa okweyamba abannayuganda balemeddwa okweyamba bila nze nabadde njagala nkomewo nkolera live ebasiibula mbeesonyiire ddala nsigale kulwana lutalo lwa wansi kubanga waliwo bangi abali bakola live ku lujjuliro tebasirika tewaliwo wano bantu bali bakola live ku lujjuliro naye nga basirika mukyabalaba tebaliwo abakolanga live wano ku lujjuliro abakyala naye nga basirika katengo kajja kati nange waliwo akatengo akole kanzijira neŋŋamba kanesonyiwa live mwana olaba gundi live yajesonyiwa naye nentulamu neŋŋamba gundi yesonyiwa live takyagikola manye ensonga lwaki takyagikola kayinza oba katengo nga yatya nagamba kantuule wange bayinza oba bamuwa omusaala ne bamugaa toddamu kwasama tuleewo n'atuleewo neŋŋamba nina okulemerako bwe mbanga nasalawo n'esaddaaki nga Kyagulanyi pulezidenti wange tannapowa bw'abanga pulezidenti tannapowa kamwambayani mbaaya katufe nizo wabawule nekyanga kyanga lutala alina olimba lwe yayimba olw'eŋŋumbagumba nagamba lwolwo yekyanga kyanga alye buli kamwaka kagwe watuule nange wabawule nekyanga kyanga neŋŋamba biraivu kambyesonyiwe kambiveeko kantuule wange mbiveeko abantu tebategeera nene nzijukira nti nze nnyina eddoboozi nenzijukira nti waliyo abakyala bangi abaagala okukyusa eggwanga naye nga tebasobola kufuna buvumu nga tebalabamu mukyala munnaabwe
mututabula bannayuganda muge Museveni agenda kubatuuka ddi ku mutima mwekyawe obulumi bwe babataddeko bugenda batuuka ddi ku mitima mwekyawe omusango ogwaffe omulimu ogwaffe tugukoze tuzze ku live twogedde tugenze tunoonyeza akalulu tukoze buli kimu tugenze ku nguudo twekalakasizza muganyo twegattako tuyingidde ekibuga twekalakasizza muganyo twegattako leero ffe tugenda ne twekalakasa ne bakuba enkya ne tuddayo ne twekalakasa ne bakuba ffe bebamu ffe tubeera ku live ffe bebamu ffe tubeera eri mu kwekalakasa abaffe mube tunnyonnyola mutegeera lwakumeka mube tunnyonnyola muli ekyawaddi nze bulonda banga nze omunze ndi ku live nze njogera kwe muli mundaba ne bagamba kati tugenda kwekalakasa ne Numba Street ne nekalakasa ne bakuba nezire wange kakati ati kati tugenda kunoonya kalulu nze omuwuyo mu kalulu bannange mmwe bannayuganda abalala mba mukola ki wanje kubanga olaba abaneeka mwokya bebamu be banoonya akalulu bebamu be bakuuma pulezidenti waffe Kyagulanyi bwe bamala omukuuma abasajja batu babo galaba be bawandiika ebipande by'okugenda ku nguudo bwe bava ku nguudo babo be bamu kuzirayivu n'ogamba bannayuganda betunnyonnyola bo bategeera lwakumeka balivaayo ddi bategeera ensonga gye tubannyonnyola bannange tuleme kuzanyira mu nsonga ya Fred Lumbuye tuleme kuzanyira mu nsonga ya kubeera nga tukyusa eggwanga lyaffe mukitegeera munyiiza mmwe kamunguluza abeera ku media n'owulira nga weetamiddwa bagundi nedda bugu muligenzi kazzeeko essaati yange mututama mulinyiigako ddi mulyetamwa ddi mulowooza nemwe mulowooza okuvaayo n'oteekayo feesi yo n'oyogera ku Museveni kyangu okugyayo feesi yo n'oyogera ku ggwanga kyangu n'oyogera ebiruma abantu mugiyise kyangu otunda mutima n'ogamba kati neetazaafiya ekijja kijje n'otunda omutima n'otunda omwoyo n'obanga amira ensanafu wano ndaba katongole Julius wano ku lujulira atera kweyita kale saatera naye yeeyita mu miransanafu Uganda olina kumira nsanafu okutandika ogamba nti kati neetazaafiya njogera ku gavumenti ya Museveni mbuusa abantu nabagambye nti bw'oba tonnakwatibwa teweefuula mugezi nti nze tebansobola mukwano gwange bakusobola bwe baba nga bakutte Fred Lumbuye bakusobola ne bwe kitandibadde kya Fred Lumbuye bakusobola okukukwata sorry just oba bawanvuyirizaamu ku budde bwe baba nga badde bakukwata leero ne bakukwata nkya oba obwanvuyiza just budde naye bannayuganda mututamye abatasobodde kwebeereramu ba MP abamu namwe munsobera oba Kyagulanyi mwamufuula ki pulezidenti wakufuula ki taata munnange musajja wattu gwe mutono otobye n'abantu abantu babuulidde kino babuulidde kiri n'abantu balemye otegeera abantu tubagambye kale bandibanga okutegeera bategeera naye nga bwagamba nti katengo taata nga bwagamba nti katengo akatengo kangi
Akatengo kanjize nabagamba walole kajja ku saidi yange nentula mu kisenge nengamba bannaye kakati kino naye ate bwe naava ku live nemo okunyonyola abantu ate kakati nubira nga tubitegeera abantu bamu mugamba mbu baalya naye tebaalya jasi bajjula katengo bajjula katengo abantu bajjula katengo nabagambye dda okuvaayo noteekayo feesi yo n'otandika okunyonyola abantu si kyangu si kulya mmere nze kyenyiza okubagamba nelwakubanga mu betunyonyola mwesulirayo gwa nagamba abamu muli mu bulamu bwa muganda waffe Fred Lumbuye muli mu kubuzanyisa muli kusinikira kuli mannyo muli kuzira ivu mwasaamirira bwe museka okolota live ya Lumbuye ng'oseka okolota live eyogera ku Lumbuye nga ddala omwagala nga nenkyukakyuka ojagala nodda kuli n'osinika amannyo kiki ekiba kikusesa kafunyere bugga lya rabbisi kiki ekiba kikusesa kichawe kiba kikusesa nga Lumbuye tonnamulabako tomanyi waali tonabadde kafaananyike yadde kala akafojinge tonnakalaba naye oli kuli osinika manyo oba na Uganda mwabati mutama gwandaba olunaku lwolekera n'oteeka feesi yo mu kamera ne weewaayo n'ogamba ekijja kijje ojja kakasa kiki joyi kye yali ayogerako okwetala n'ogamba kati neetadde mu kamera kanjogere kino kanjogere kiri ku gavumenti ya Museveni abasinga entalo muzirwanira munda bino bye tukola temubisobola naye n'ogenda kungudeera kubalemi wadde ebintu tuba tulina bitwala process by process naye process by process esusse process by process esusse esusse kiki ekikukoza live ng'ogikola nga ya Lumbuye ng'ekuva ku mutima ng'osinka amannyo oba oseka ki okuleka bamutugambe mbu kati mwagala kuza bupeeji bwammwe mwagala kuza bupeeji bwammwe mu bulamu bwa munnammwe naye jjukira nti nawe nti abajja kukukwata bwe baba tebakukwate kale nga wali obusente bwabwe manyera omwana wo bamunyigiriza bw'oba otunda banno batunde nga olowooza kati mwabaddeyo ne mutunda muganda waffe Fred Lumbuye ne mumulyamu akasente Katonda abalaba ate mujja kusasulwa wabula nze essaala yange eri emu Lumbuye waali abeere ng'akyali mulamu essaala gye nsaba ajja kuvaayo asitabanga mulamu ajja kuvaayo essaala endala gye nsaba Lumbuye waba avuddeyo akomewo gye tuli ayogereko naffe nja kugwa eddalu nze sibalimba bannange simanyi bwe ndowoozaamu olunaku nga Lumbuye akomyewo gye tuli ng'akomezaawo ekiggula luggi simanyi ssanyu ligenda kubeera waawo waliwo olwowulya ng'oziira waliwo olwowulya nga midiya ekuziyiza ng'obuli oziira
munnaffe bannaffe abatugamba nti Lumbu yali Uganda mutuleetere ku bifaananyi anti mudeno ne mwenyo nyongoza n'olabye ddala omuntu nga yongedde ebyekiwumba tuutu n'otandika kutambuza vidiyo n'otandika okutambuza ku audio abali mu WhatsApp group omoto tamye ekintu wolanga tekina makulu nga tekina gye kikutwala kiwuliro okirekewaawo tokizunza tokitambuza kubanga tekina mulamu tekina mutwe na magulu tekina mutwe na magulu neno owuliriza audio olutaddeko oluwuliriza ku lusimu lwo anti kakati wetwogerera Lumbu yali Uganda gano ogenda wa tewali agenda kuddamu kugaba wa rere ogenda gajja wano wokka nkugambye ali Uganda enkya bamutwala Salim Musale kugambye aligenda ggulu rere anti kakati oba tosinkanye Museveni automatically oyina kusinkana Salim Musale era kati gyalaga olololo rere ne mulere embuka naye nga tutwaliwo yadde kifaananyi kiraga nti Lumbu yali Uganda. Ne government ya Museveni temanyi Lumbu ye waali. Okitegeera. Twandyekanga ng'abantu abalina Lumbu yabamunywezeza ewa Museveni balya yakasente ne waffe ne balya yakasente. Nga balya mu nju yeezi be bayita simanyi olya mu lulime ne mu luzise. Nga bagala kweza sente zaabwe balyoke batya omuntu waffe bamutenga tebagenze na mukooti bamalega muta musajja watambula ekipayopayo nefe kasaba mutuwa nga mulamu kye tusinga okwetaaga saagala kiteeberezako nti Lumbu yetaliyo oba ontabula ereyo live ensanga agikola nvaako nve saagala kukirowoozaako saagala kukiteebereza kyovola ne gurupu za WhatsApp kati nazeesonyi ezirimu ebiboozibozi bingi saagala biboozibozi bingi nze saagala biboozibozi bingi lwansonga tugenda kwekonfusinga ffekka muganda waffe saagala kukyogera kankimire saagala kukyogera kuba ne bwe nkiteeberezaako amaziga gakulukuta. Tulekerawo okuzanyira mu bulamu bwa Fred. Abakola live mulekerawo okukola live mu bulamu bwa Fred. Nga munoonya likes ne comment mwagala okuza bupeegi bwammwe. Gwe n'okola live ku makya n'ogikola olweggulo n'ogikola mu ttuntu n'ogikola nga bukyano mufaaki. Bwe musirikako mufa. Muleke ttiimu ekole. Wama timu eri ettaki mbasaba mukwatagane tukole. Timu eri wane waka ku ground tukwatagane tukole ne propaganda agenda kubuzaabuza abantu. Mukubagana hano na wali ne yakoze ki audio kya NRM nga abalimba mukitambuza mutegeera lwakumeka. Oli ejakoze ki audio tomumanyi wabula ki audio banange mbabuulire mukyali waneeno si n'okisindika tipu muwulire Lumbu yali Uganda era bagambye bamutwala Salim Musale era bagambye Lumbu yeyakkiriza agenda alabe Museveni asobola okukkiriza naye nga lwaki akkiriza kubanga essaawa eyo kyabalimu era tekikuba surprise Lumbu y'okuvayo n'agamba ndi wa NRM. Lwaki asobola okyogera mu kaseera ko wabeeredde mu injale ng'anoonya kutaasa bulamu bwe ng'anoonya kwetaasa bw'amala najja n'ababuli amazima n'abagamba bane mbabuli binayogera nti kwali kwetaasa abasajja baali banzise naye mbabuulire sisobola bavaamu kubanze nkimanyi Lumbu ye tasobola ne banaamutulugunya emirundi emeka tasobola kuva mu Uganda tasobola kuva mu bana Uganda kubanga ekintu kye twayingira tukimanyi ekintu kye twakiyingira tukimanyi twakitandika nga tumanye entandikwa yakyo enkomerero gye tutanabategeera kubanga okutandika ekintu kyangu naye okimaliriza otya kiggwereddewa
waliwo tukanga ulya paniki ngekususeeko naye bantu mu olunaku lwajjo mwalumiza abantu emitwe mwalumiza nnyo abantu emitwe mulimba anti kakati honorable zake yalidde obusente tasobola kubulya takisoboka bannayimu ate mwebuulirire feke nyini bana abasajja ba NRM batandise okola audio kakati mulaba batulidde sente zaffe naye nga n'omuntu akoze ka audio wa NRM wabula n'okaddako n'okazunza zigurupu zonna n'okenjeza ka audio ne katala anti muwulira sente bazididde anti muwulya sente bazididde anti muwulya sente bazididde anti muwulya sente bazididde naye nga n'omuntu akoze ka audio akakujja ku mulamwa wa NRM naye olemedde okwetegeerera bana abantu abali ku musango gwa Lumbuye tebatudde nejje tunakomya propaganda omungi asusse tujja ba confusinga nabo bantu ojja kudawooza anti honorable zake anti honorable mwada okunyingi anti kanso wa Mary nabo bantu mujja kubawunza zaka awulira tango muliso obo busente ku sente zafuna tasobola kulya ezo sente tugende empola slow but sure ne propaganda tumukendeeze tulekera okusharinga ebitasaanidde kusharinga ekintu ky'okubika Lumbuye tusobola okukikozesa abakikozesa nze sinze era sibiriimu ebintu by'okubika Lumbuye sibiriimu nabagambye ne mwesanga akola live eyo muyitako buyisi weswi n'entema awo mba siinaawo mulamwa gwe mba nnyina kuwuliriza tusobola okukikozesa nga kikolanga enkola eri bwe yali wabula nze sibiriimu ebyokubika Lumbuye kubanga bagambye saagala kukiteebereza era ne mbagamba saagala kuteebereza nti Lumbuye tugenda kuddamu kumulaba kubanga nze simanyi mpyangu omutwe guuma n'ogenda ku live ya munno eyeyita simanyi ndi munastruggle simanyi ndi biki atuddemu esizi muwuuba akola live ya Lumbuye ng'aseka ekintu ekyo kyannumya ate kikyannuma ate nawulidde obusungu Tonza kola live ya muntu nawe ng'osinika amanyi oba oseka ki buulira abantu bategere kye balina okutegera so toda mu kusinika binnyo okola live bw'oseka bw'owuta ku mazzi bw'oyasaamirira oseka ki oyinza okumbulya ekikusesa ng'okola live ya Lumbuye oyinza okumbulya ekikusesa nga oli ku live enoonya Lumbuye oyinza okumbulya ekikusesa omusajja mukulu kubulwa amagezi oli mu kusinika binnyo musajja mukulu byogerako tobiinako idea olwokubanga ofunye eki audio n'opakunkana funye eki audio Lumbuye ali Uganda bamutwala nanti kakati wasali musale nojja ku live n'oteekako n'otandika okunyonyola abantu nga Lumbuye bwali Uganda nga bali wasali musale era simanyi abantu abamu baba amagezi amazaale wali watadde bombu MC Nomani munesonywe sinayogera ku Nomani nzo omuntu gwe njogerako mulala nnyo Nomani yali akozeko live olane munesonywe sagala temutange kunsinisa binyo sinayogerako ku Nomani mbuno simanyi Nomani yakola live ng'aseka munveeko mbalaba mu komenti mutemuvumya musajja timuvumya musajja Nomani mwagala nnyo sigwe njogerako kubanga MC Nomani tanavaayo n'akola live ng'awoza mbulumbu yali Uganda nze omuntu gwe ndi mu kwogerako yakoze live n'ennuma ng'aseka ate takikoze gumu ebiri ayina omukutu kwabeera saagala gwogera saagala kulumba
alina omukutu kwabeera nkutumiddeko nnyo omukulu Yusuf nkutumiddeko nnyo nkwagala nnyo munnange wange Yusuf nkutumiddeko nnyo nkulabyeko awo oli salute Yusuf webale kubeera freedom fighter Yusuf manyi meerere nkulengeddeko awo mwana wa mama mbadde nkyabagamba saagala kumenya mukutu kwabeera naye era mwe ababeerayo abalaba kubanga abandaba era mwe mumulaba saagala nze kumenya mannya saagala ntalo za media yensonga watowulyangako nti waliwo eyanvumye towulirangako nti joy bamwekokkola wano saagala kubeera mu ntalo za media saagalira ddala saagala kanwane zange zakyagulanyi kanwane za nsi yange naye entalo za simanyi ntandika okuwalagana ne gundi simanyi akola ku tv bweti simanyi ate ono akola ku live bweti twevuge speed sibyagala era mwe abateeka ano nomani mwe mumanyi sibimanyi nze nomani si gwenjogerako omuntu gwenjogerako akola live n'abakakasa nga lumbuye bwali Uganda ate n'atandika okuseka bw'avaawo era enkya live n'abawa birala bw'avaawo ate n'ababuulira ekiri ettaki ate ng'aseka binnyiiza nnyo ate nga musajja mukulu ategeera bulungi nandiyogedde kyatera okwambala lwakuba mujja mutegeera mundeke mundeke munnange temunvugisa speed wano bantu ba media si bangu bavuma nze entalo njagala kulwana za Kyagulanyi entalo njagala kulwana za ggwanga lyange buli omuyanga nkola akantu akaka mba mpulya ng'omutima guli nedda Abanayuganda tweddeko mulowooza mwe batulaba mugenda komadi okuwuza simanyi banaye firi lumbuye simanyi firi gundi simanyi firi mu birujje musi simanyi bitirwe sinipisi luyita Nabukenya anti fulanka tugenda bikomya ddi bakazi bannange bakyala bannange bawala bannange mu bitiibwa mwonna mwe tugwa tugenda kunyiigako ddi abakyala tuli b'amaanyi nnyo mu ggwanga Uganda abakyala tuli b'amaanyi nnyo mu ggwanga Uganda ne tulemeddwa okumanya amaanyi gaffe singa abakyala tusituka ne tudda ku nguudo nga tekuli yadde omwami n'ogu ne tukwata abaana baffe ne tukwata embuto zaffe abakyala bali embuto ne tudda ku nguudo tusobola okuteekamu embuto eziri feeke nga za bigoye ne tusamu embuto eziri feeke nga za bigoye ogenda kujja onkeberemba olubuto lwentaddemu luli feeke lwa bigoye ne tudda ku nguudo tebasobola kutukuba yadde okututta okutumalawo kati bano abaami bagenda okujja bajja ng'abazze okuyamba ng'olwekikoleera naye tulemeddwa ekyo okukirowoozaako abakyala bannange tuli b'amaanyi tewali lutalo lukulemberwa mukyala ne lugaana okuwangulwa tekiriiyo naye ffe tutaddewo emibiri feesi zaffe tuziyiyeewo baganda baffe abali mu diaspora bataddemu essente ze basobodde baganda baffe abali mu diaspora bagenze ku nguudo z'ensi mwe bali balage obutali bumativu bwabwe bakibalazemu abali ku gulawundi mwe beŋŋamba siri kugamba bali mu diaspora kubanga bali mu diaspora bazanye paati yaabwe Yusufu nkulengera nkwagala nnyo muganda wange Mayi sagala nnyo kusoma comment wano eno. Sagala nnyo kusoma comment wabaawo ezibazinzija ku mulamwa. Baganda baffe bali mu diaspora bakoze buli kimu kye basobola.
ne bangamba afe tuli mabega w'abaana oba omuna Uganda agenda okuyiwawo omubiri tuli mabega we mukole kye mulina okukola fe abali ku gulawundi ne tubasomesa ne tugamba bannayuganda bannange nti mumanyi nti baganda baffe abali diaspora ekituufu tebalina kye bayinza kukola okuleka okututeekamu ekyokulya nga tuli ku nguudo n'amazzi ag'okunywa ekyo baganda baffe abali mu diaspora bagenda kikola tugende ku nguudo ne biwoza tugenda ogenda okutuuka oyita abantu be mwateesezza okugenda ku nguudo nga buli omu agize bw'ati nga batemye nga tewali aliwo ng'oliwoogwa obanga muliwo abantu 30 naye ng'ate mu kukiteesamu abadde bangi kati omwo mwe muva abagenda ne babalyamu enkwe ne batandika okuwoza waliwo abagenda okwekalakasa afande waliwo abagenda okwekalakasa ne babuuza kitegeera lwakumeka ye bakiwa mmeka bakisasula mmeka gasiya buloolo nebuza kino ekigenza okutuloonkoma bakiwusasula mmeka tekisobola kutuulakaawo nekirowooza nti ekintu kye tugenda okukola kyaggwanga lyonna ate nakyo kiyambibwamu kino ekigenza okutuloonkoma ne mutaasa obukodyo bwe mulina okukozesa nti abaffe engeri okusinziira nti bambega bangi nti tugenda kula wetuti ne wetuti nti tugenda kuzanya paati bweti ne bweti ne bweti ne bweti tusookera wano tudde wano bwati ne bwati agaakatonda muba temunnatuuka bye mwateesezza nga poliisi etuuse ng'ate poliisi etuuse nga beekwate bategeera naye nga mulina muleeya temuli naako yadde ekiraga nti muli ba NUP nga poliisi etuuse ne weebuuza gundi ne gundi kyaliwo ne gundi kyaliwo be twateeseza nabo tebaliiwo nga be bagenzi ne batemya ku poliisi oba abalala nga bafunye obutengo nga bali mu mayumba gaabwe amanyabo batugambye tugenda kwekalakasa mama kana kange kagundi nakalekeraani anti kakati ate nyina omudaala gw'ennyaanya ate ka TV kange mama nyabo kati wenfa abatwazi bagenda katwala anti kati nyina bedi kaveri nagigula 10,000 ate nayo bajja gitwala nga nfudde oli musiru nze nandibadde sirina wano nandibadde nenfunira ddala n'omusajja nenfumbirwa nenesonywa bino ebintu ate naatera okufuna omusajja anfumbirwe nze mbabuulira nandibadde ze siri wano kuno sigwe sandibadde mu bino okubannyonnyola kubategeeza naye njira ne ŋŋamba anjira mbeerawo abantu bange mbategeeze mbabuulire ebyobufumbo nembisiba ku mpagi naye naatera okufumbirwa wenjogerera ngenda kufumbirwa mbeesonyiire ddala ngenda enfumbirwa omwami amatooke ate oba temutegeera mbannyonnyola temutegeera bagisiba esonyi naatera okufuna obufumbo mbeesonyiwe mbeerenye kuba temutegeera toseka muganda wange toseka tewali nsonga awo ekusesa sikulimba mbabuulidde mwe bembuulira muli eyo mufumbirwa bembuulira muli eyo mwewasa temutegeera sebo nze emyaka gyange gigendere wano olw'okubanga mbabuulira luli nakuza birthday kati ndaba wuno January era agenda kutuuka era nkuze birthday nkula ngenda beesonyiwa ngende mu bufumbo nsonga z'eggwanga nzeenenye ate oba temutegeera temuseka kali kikyawo ekibasesa nsobola okugamba muno ngenda basuulawo ngende enfuna omwami nfumbirwe nfuna obufumbo mbeesonyiwe kubanga mbabuulira Bannayuganda temutegeera ngamba bali ku gulawundi abali mu diaspora mukoze buli kimu mutaddewo emigongo mwekalakasiza mu nsi ze mulimu ne Bannayuganda be mwekalakasiza tebategeera tebalina magezi bikanya kuzaala biri ku mizigo buzigo busimbye layini bizaala obuzigo busimbye layini bizaala kana obwana bonna ne busimba olunyiriri ku mizigo mbubizaala muzaala biki
happy birthday. Birthday yange si ya leero namwe temumvuga speed ebaawo nga 1 January. Birthday yange ebeerawo nga 1 January. Banzaala 96. Banzaala 96 nga 1 January. Bale emyaka gye nnyina sitoolako songerako. So kati ayagala okunjagaliza birthday ng'olina ebirabo bya birthday ojja bimpa nga 1 January gunaatera okutuuka. Okitegedde gunaatera okutuuka. January anaatera okutuuka. So tonjagaliza happy birthday kati kubanga si birthday yange. Siringa abaana abawala abafeera simanyi mu mwaka gumu nobeeramu ne birthday nga 4. Sibikola. Birthday yange baawo nga 1 January. Nga 1 January omwaka 96 mama wange lwe yanteeka ku nsolo lunaku lwali lwa Sunday era nga bulaba olunaku olwaleero ssaawa 2 ez'okumakya mama wange nankasuka mu nsi Uganda naye nze ngamba teyandinzadde ku guno omulembe nze mama yandirinzeeko mama ne taata bandirinzeeko at least nezijanga mwalwana dda nga Kyagulanyi yali ku ntebe wakati ndi wano mbalwanira temutegeera Ndi wano mbakunga twebereremu ffenna wamu tusobole okwasaganya ekintu temutegeera nze guno omulembe gunyigiriza nnyo waliwo entuuka ne ŋŋamba senga tebanzaddira ku guno omulembe maama wange ne taata wange bandirinzeeko oba Katonda yandigize nga ntereka ne nzijja eyo mu maaso nesi ku guno omulembe siina kyeŋŋamba nti kati mune kino kyenyinza okugamba abaana bange mbu omulembe mulungi tegulina bulungi bwamu mbonaabona ndikubonaabonera bannayuganda bannaffe twebereremu tusobole okubeera obulungi temutegeera sukaali bwe mugula bwe mumugula buli kimu bwe tukigula wamu buli kimu kitunyigiriza wamu naye nze yewaddeyo bakubira ettooki bagambe nti kati ettooki yino tutambule muganya otegeera Kyagulanyi avuddeyo abakubidde ettooki muganya otegeera Lumbu yavuddeyo akubye ettooki muganya otegeera Norman yavuddeyo akubye ettooki muganya otegeera mugenda tegeera lwakumeka bannayuganda bannaffe abali mu diaspora bavuddeyo babalaga ekyokukola era temukitegeera mugenda tegeera lwakumeka mu bannayuganda bali wano kugulaawo ndi mugenda kutegeera lwakumeka kubaga tubanyonyodde buli kimu tetulina kye tutayogedde ambesonyiwe nve ne wano kanve wano mbasiibule nga bagamba nti musibe bulungi naye tetusinikira mannyo mu nsonga ya Lumbuye mbegayiridde ensonga ya Lumbuye tugijje mu propaganda asusse baganda baffe abeeyagaliza ofuna akasente bambi musooke muteeka omululu wansi musooke muteeka omululu okwagala okufuna ssente mu Lumbuye kati kangende njogere kino abantu mbabuzeebuze Fred ali Uganda erererere ali Uganda twebifaananyi ng'ali Uganda maama ebifaananyi ebyettaka bibule maama n'ebiri e Uganda nga bamulese era bibule namwe temutusiriwaza wamma mubeere bulungi nze sigenda sukkawo waneeno sigenda sukkawo waneeno era mbagamba nti mubeere bulungi mweraba naye mufeeyo nnyo ku bye muwuliriza propaganda oli wadde mbawuliriza naye jjamu osengejje nga nze mbagambye nti ngenda ku kirayivu ono nagamba oli yafudde ono nagamba oli ali Uganda ono nagamba wamakyali ettaka ono nagamba nolanga omutwe ogutabuka naye gwe mwennyini olina okulonda gwe nga gwe agoberera abakola live weerondere temutambuza odio bitalina mutwe n'amagulu nga mubitambuza mu zigurupu za WhatsApp anti wulira kambaleetere anti mulaba onoyogedde kino anti kati onalakayi mutuufu lerere nemwerere jangu obusawo bukamulakwete mubeere bulungi mbwe sijja sukka wano naye nga buli omu woolisabira Fred Lumbuye Kajubi asobole okubeera ng'ateebwa akomewo
tuwulire ku ddoboozi lye tufiiringe okay, tuwulire ku ddoboozi lye tufiiringe good. Nange sinafuna ssanyu yadde akatono naye nga kyonna kikiri kijja kuggwa mbere bulungi, mweraba musibe bulungi. Mbagala nnyo abali ku mulamwa, mbagala nnyo baganda baffe abali mu diaspora n'abali ku gulawundi bwe tukola nammwe mbagala nnyo. Kyokka n'Abannayuganda abakyefudde banampulira zibinga muganya oli abe tubagamba one day one time mujja kifiiringa mbere bulungi, mweraba mbagala nnyo. Ekyemisana ekirungi essaawa zino ziri 7:39. Bye bye.